Ugandan lifestyle, amanya nze segawa mulishi. Ngankula no mukuru, ediga wiki difusali ku kamera. Gendo sena koga nakuno, anti omwami agre, aoli, mwatu, kati mugenzi. Agre, sisirioi, aoli, kati mugenzi. Nono, adetama mmanyi, omukuru ono ayazalibwa nga 23 omwezi ogwokubiri 1939 era nga webutuukidde olunaku olwaleero abadde atemera mu gy'obukulu 82 era nga abadde abeera mu bitundu byawo ennaalya musajja abadde muyivu nnyo kubeera ebitabo bye yasomera eyo mu Harvard University Harvard University eno yasomera bachelor mu politics moba mu political economics mwatu jabadde yasomera abadde economist atera nga politician mumujukira yatandika emirimu je awo mujenkaga mu musanvu paka mu 2011 ndoza onale tayalinga kati nono abadde oba mukyala we yali aitibwa omchala Thema Aoli kadenono kigambibwa nti omukulu ono yakiikirira ekitundu ekyo kya Samia oba Bugwe North mu district ya Busia nga kikiikirira mu parliament nono guneno gwali wakati w'omwaka gwa 2011 paka 2016 era nga yomu kubogezi bo opposition wano mu Uganda ngali wansi w'ekibiina cha UPC oba Uganda People's Congress UPC kibiina ekyo kyavumbulwa wa founder wacho ye mukuru Milton Obote Apollo Milton Obote sawe ndoza kati mutabani we ya kirimu mu 2007 watyo ye yabulira UPC ne yegatta ku kibiina ekiri mbukulembeze nono kinene kibiina kyekya NRM National Resistance Movement nakyegattako ebirala bewandetaze okumanya ku mukulu ono kitaawe yali omugenzi Canon Jeremiah Musungu Canon Jeremiah Musungu Awori nalo lyali lye nga nono ono yali mubuulizi wanjiri mu dini eyo eba eya Anglican Church nga mubuulizi wanjiri wano mu East Africa wamu ne maama we yali amanyikiddwa nga Mariam Odongo Awori ono nno yali Nancy kadi nono ono aina baganda babala bangi nyo era nga aina oluganda kuyaliko vice president omwenda eyo e Kenya nga yali omukulu Arthur Mude Awori yali aba amuinako oluganda sina kini muganda we nga bamuyita Arthur Mude Awori nga yaliko vice president omwenda ku side eyo ye Kenya aina ne muganda omulala amanyiddwa nga Mary Okero ngonono yaliko first woman in East Africa to head Barclays Bank ya mchare ya soka waneno mu East Africa okulira Barclays Bank noza mulira nga nayali side zeyo Kenya kale bingi nnyo ebibogerwako banu abakulu ebyansoma ye nawadde mbikutangaziza mu katono nti omukulu ono yasomera kawo mu Nabumali High School nono ineno nga liri mbali district naba wao nagenda King's College Budo nga ino liri eyo mu district ye Wakiso bwamaliriza okusoma byasomawo wakati wa 1959 paka 1960 mugunga ngwena funa independence ye yali asomera kale bwatyo yaliko mizanyo egyenjawulo ngejo okubuka emigwa kudduka mingi nnyo paka yafuna scholarship mu university ya Harvard University kati yaonono yasalawo
emyaka gye egyasooka n'asoma nuclear physics kati yao. Simanyi nuclear physics oba kibira ki oluvannyuma n'agenda n'asoma political economist oba economics ya yeah. N'abeera economist. So bwatyo n'abeera nga akwasaganya ebintu ebyo mpola mpola. Okutandika nonno ebyokukola waneeno yali appointed okubeera local government local director of government oba Uganda Television. Eno yali UTV abaagira bake ebiseera ebyo. UTV yagikulemberako TV ya government yagikulemberako omukulu ono era mu 7 baamusiba baamusiba emyezi ebiri nga omukulu Idi Amin Dada oro amaze okuwamba anti ono yalemererwa okuteekayo speech y'omukulu oyo Amin ngayogera nga yakawamba n'alemererwa okuteekayo bwe batyo ne balekanga abamusiba yavaawo n'awanganguka n'agenda mu Kenya. Bwe yava mu Kenya eyo gye yatandika okusomeseza mu University of Nairobi mpaka mu 1976 au navao nagende Tanzania naye gatawe Liberia nagenda kone Senegal mpaka mu 1979 kaino Idi Amin Dada nga omukulu obota akomyeyo nga asobodde okujjako government yeyo mu 1979 yakomawe ne Uganda era naye gatta mu National Assembly of Uganda naye nafuka ambassador wa United States mpaka bwe yavaayo oba Tito Okello Lutwa bwe yamukyusawo mu 1989 nasavingako nga ambassador side ze Belgium bwato navaayo mu 1987 au nakomawo wano ku butaka yo president waffe Yoweri Kaguta Museveni namujjako namugamba soko umule soko bivemu bwavaayo eyo yajja waneeno natandikawo ekibinja ky'abayekera yatandikawo ekibinja ky'abayekera ng'alwanirira omukulu oyo obote ng'agamba nti Museveni tayajja lwanirira bwenkanya era nti yawamba ebyobugagga byabwe mu bufunze ngalinga alwanirira ebyobugagga byabwe awo mu 1992 so ekibiina ekyo kyabeerawo nnyo paka omukulu oyo Agre Awori weyasinkana omukulembeze w'eggwanga wali eri mu New York ne boogera era bayogera bingi nnyo omuli n'okukyusa constitution y'eggwanga so naberanga mu 2011 yesimbawo ko kuba president yesimba ya trying out kwesimba ko kuba president era opposes zaragant yafuna 1.41 mukalulu akalabiko okubanga kaida so wavao na agenda na chikira Samia Bugwe North Busia district mu Uganda parliament okuva 2011 paka 2016 awo muyatandikira ekintu kye ngawe na gamenti mu 2007 nabanga yegata ku UPC kati awo yegata ku UPC naberawo paka mu 2007 yegata ku NRM naberawo paka ankume pakao omukulembeze we yamulonda nga Minister of Information and Technology mu cabinet ye nga 16 February 2009 paka nga 27 May 2011 mu cabinet yeyo so bamusula wao ndoza nga kisanja kiweddeko ne bamusulawo era bamusikiza omukulu oyo olwakana Lugunda ebyo by'omukulu oyo nonno ngawe nabagambye nti mukyala we ye Thaima Awori yali director owa United Nations Development Programs so
bazaala abaana mukaaga oba alese abaana mukaaga. Afudde olunaku olwaleero. Ebyo byosaanidde okumanya ku mukulu oyo nga tuteekateeka oba nga amaziika ge bwe gateekebwa. Sigadde nze sigawa mulishi.